Balizo kuri zokulunje. Era nga bulijjo tukuletera amawulire amalungi, amawulire agazimba, amawulire agatalimu kubusabusa. Abdu mwesige kuchukumutana kaumuza satu family radio. Era nga ngamba bagenze ku masomero. Mwebale abatandise ttaamu esooka. Omanyi nti eggwanga erisomye ly'eggwanga erigaggawala nga Onyango wagambye nti alinayo program eri yebogera ebisikule meme nenga kasitanga banga biri kumulamwa ogwo kugaggawala. Eggwanga erisomye ly'eggwanga eritufu. Abatuuliriza mwena nga mukulu MC Francis awo mu Kiganda tovaawo mutuuliriza bulungi era nga bulijjo bwe mbagamba nti abatuuliriza tubasaamu nnyo ekitiibwa mwewala okutuuliriza. Okay. Naye bali mu Parliament olw'okubanga nti ikintu kirimu vibe kirimu ki oli yakosa akasente ke wana yali agezo obubina bw'abakazi ena kampani egezo obubina n'amabeere ali mu Parliament neta yogera ngawo n'ekigambo n'ekimu akiikirira abantu kampani yenji manyi. Okay. Mwesije. Yes. Sikera. Ageza bubina. Eh. Nali mparliament wali sebwajira. Bobotu nulide. Atuze twemulugunya waliwo abana abo bwala ennyambala yabwe kibambala munti nkyamu. Kati tulaba naye mu parliament eri yenyini jetwali badde tugamba nti parliament ewebwe ekitiibwa. Naye ennyambala yayo eyogerwako bagamba mbi. Waliwo mbi waliwo nenunji kati. Nenga bwetuba tunonya akalulu mu bantu twogera ebyabalonzi byebaagala okukola ki kuwulira era buli kitundu katugeze constituency ebamu neegundi sub counties nyingi villages nyingi nenga buli kimu wabaayo abantu n'entegeera yaabwe ate ne byebaagala kukola ki kuwulira bwe ngenda nti ngeze mu kitundu gundi nga bo baagala mbe nga nyambadde bwe mba musajja nga nyambadde damage oba sikubye bikalu ngenda yonga ndi bwentyo kubanga mba commission bwaba mukazi namanya nti ekitundu gundi alina okubanga agenze yayamba dempale obali mu ngoye nyimpi kyagenda okukola kubanga kyekimu yisawo naye gwe tuba tumaze okugenda nga tuwangude tuli mu parliament ndoza tuba tulina okukyusa kubanga wali kati biri obikola eri mu kyalo wali onaabatakulaba bwoboze wano mu parliament ye face yeggwanga ensi yonna ebe kutunudde ndoza tulina okukyusa mu era kyebaleese ndoza kibeere kyatteeka nti omuntu olina kubanga oyambadde bwoti ne bwoti baleme otuswaza yeyeka abateeswaza naye nga batuswaza naffe bannansi okwogera okugamba bw'atyo olw'ensonga nti eriyo bannakibiina ba Nuupu abaakwatibwa ku bigambibwa okubanga nti balina red ballot sezo ate nga red ballot sezo zaagazeetingibwa olwedi nti zaaki za maji wadenga polisi na maji bave ne balabula bonna bali bambala ebintu ebyo kosa nabayimbi abali bakola shooting a video abakola ki nga bakose ebyambalo bya maji ne balabulwa na yenti esawa zola nga to mubaka abitegeera obulungi ate yavude na akola bwatyo kyali kibi na yateera ebyambalo bya maji ebogende ne egundi ku institute side za wenu hoje batiro gende no aba NRM cyankwanze okirizibwa zibera yo zo babakiriza naye atatofulumana yo kujja kulira masapero Kampala ntegera bulungi so maka baba yavude ne yetonda zero zabandi bandi badete bachikoma kwacho olwenso nga twalo be basiba ato mbaka yada chimanyi bulungi nti okwambale chambalo cha maje natuli wa maje ate natuli kyankwanze nacho chimenyama chi chimenyama teka kwa kateri mtu achitegera nyo kusinga mbaka wachi wapala yandi badda akanga vuluamu ko baba mweseyo ka penalty okwenkanyankanya wakiri nabasibwa wadenga no bali bala vuluwa nyenga te baba sibisa lwansonga nti bali bamba devye fana neliza nenga si kati andika ani atuni abada amade bya majebi adala andi akati dwa kwanti government ya fero rusi ne bintu ebimu banabya bufuzi emizanje bazanye ebyobufuzi rusi jimaliriza ati balale baluguze muchi obulamu okay. Oba ne future okay. Kati nze singaze president Museveni bana basi bana bano polo already ballot biche biye kusa kocho bwana ndi bademba ta kuba msongo bakola tebatta muntu just yali mputu mbagamba bonna mubate on condition that gwetude okwatana kino ekintu eteeka likole okay. Nenga te so mbako bandi bade wakili wabyake ngasi jakola chi ya akangavulwa mno ya muwe bichi na ya muwe byambalo ekizibu che tulina wano mugwanga waliwo abantu nafuye tubadde tukimanye nti ebyambalo ebyo they are gazetted bo byambala musango naye bo labo oli alina impunity ali waguru ya byambadde katono wa wansi
na ye walu wabata ndisi kuwanga onomogezi wa maji Felix Kureiji ya gambia ntiolio mubaka ye ya vudeyo ni ye tuonda kati walu uo kumitimba gana wabata ndisi chitegeza nange ngende njambali encha ni ye tuonde kati genda fuka muzanyo nenga buona chikola nga wesi zenti ogenda kwe tuonda munange zengkulabula bali wakua gambia ntibala haba NUP tebana vayo kola chuku wetu na mbade ni inze nisinga atisi vavayo ni vetu na netulaba whether they can be released. Na yegu wenari yeyo umanyiba na Uganda tugenda na vili huo ate tubibukira ugenda chibukira nguwa kubo mwogezu wa maja gambie oli yetu onzi tugenda kula na wono uboa uwiriyo apologize muna angete mchikola ok kurunji akati Uganda koze deployment mu Central African Republic South Sudan Somalia kati bonna abalwana mu bitundu ebyo abalansa government za mu bitundu bimenye si basanyu ferichi Uganda eri Uganda era bandi agaddenyo nabwo kwesa suza ki okuba Uganda awabi nyo lwa UPDF lwa manyigayo nti munyo walaji wa mwe ne mbizi ya mwe ne mukesa ngateli ade wa de baluni yetulise otegera bulungi mpoze subago na ye lwa kwanti ndi disappointed mungeri omwe bendala nti woba koze birungi bingi ne walo no bubayitize mu tuddeka obubyo buze buberawo nga babba abasubuzi ne ogenda okwetegeza gamba demo wa UPDF ntegera bulungi ikagamba balinga abo zali ne banika muki mutaka mutaka okay. Nero tujja genda ku bibi byerere nenga bomanyero solo kole birungi 10 nokole ekibi kimu nyekera biza abantu ebirungi byo wakola ebirungi ekikumi byokoze eki byokoze So UPDF just mulwane mulwanyo kulabanga mujja mweze empulunguse. Okay. Twala bwana omusajja nga disappointed nakuba mukama wa masasi nina maana yekola chi. Ne yekuba kati embera ngezo. Ezisige bi erinya lya erinya lya UPDF. Mugezeko zigonjola ekirala. Kino kigenda eri akulira amaje President Museveni n'omusajja Jeno Mbadi waliwa mudumizi wa amaje. Yes. Nti amaje mugakendeze ko nnyo mugaje mu bantu. Mugaje mu bantu ekyo kubiri amaje mulekera ugaje ajamia buli kakolo na celebratinga birthday amaje wegali nagenda okunya walajiwe amaje kamukuma okyegera bulungi mugajungurude nyo to the extent abantu bakyagatya nti nabantu tuganye si kirungi okumala gaduko okutya omusirikale okutya amaje gabagame neno kiri kye government amaje gabera mu bantu Tebabagira kola kwanti baba wanyo respect. Ne mwagafula ga jenjero. Na Amerika yo jemuwana. Amajiti kamala gabira mu bantu sebo. Era abantu okola ba amaje. Bama nyanga waliyo tsunami. Waliyo muliro waliyo ekintu ekyamaanyi. Waliyo kamala ta amaje. Waliyo ba never see rubani abo. Nete kamala ga jabu. Polisi zezikola chi. Na amaje mugajungure to the extent. Nti batu kano baku watamata imusime bade baku mataka simanyi liyani. Nda ne aba traffic je bayimirira no sanga ko ayambade chambalo cha maji ndoza nti Uganda police traffic yino kubanga eliyao kale naba police abatambade zinengoye eza traffic okubawa obukumi naye ka stage into obiranga overused nacho sometimes you losing a meaning so kakuyoza yoza UPDF nabana Uganda nge gwanga fena chitufu tuli peaceful wa security bulichimu it is politics and security bia bikole gwanga kastanga obango lina political stability and security teri stable kastanga oba olina political stability ne security nga kweri kiba kirungi bayoza yoza mukulikeyo eranga ngamba nti tubaje ku makubo babire ku road bro ba eranga ndoza constitutional oba ne UPDF act bagamba amaje ga kukuma nsaro za gwanga na kwetaba kwanga ngoyo mulabe arumbye gwanga tuleme okusanga nti kati unagenze nga onyango bayogedde unagenze mu bara agenze mu hoteli nengo sanze yo ku gate osgeti ya hoteli osanze yo munamaji kati police inga omulimo gwayo kugenda gukendera okay political party buli awali okulia ebyo bisubire na kugamba Bobi Wine bwe yajja bantu banja ba munyoma nafa ba mauli abamu that was ntali mukusaga mu ki
Busazi. Nagenda kuwa MP na akola tena akola tya. Na kugamba tuliyo nti Bobby Wine bantu baje bagendo mukozesa. Olwetu tumulie era yatukanga abantu ayogera bogezi nti omumuwe. Yaliwanga nagamba nti buli awali angolera gwetiki nga butiki nze era bandi bakola ki? Ne bawulira eddoboozi. Naye wakati mukulagira teyamanya oba yakimanya. Njokozeze bigambo biri. Yamanya oba teyakola ki? Oba teyamanya. Teyamanya. Nti bwona buli ambulera bagitiki nga jimu gyali misota. Bobby Wine naba mukuba NUP ababaka ba NUP nga yasiye kwa president bamulonda. Being a secret ballot system. Agana atikinga Museveni wetu. Nete wakala Bobby Wine abantu bamwagala nti afuke president bagala ko satu tumulie boba gende mu parliament. Era bakikoze era batwaze truka lazi zaabwe. Nti dala bali bagala tutumulie. Babaka banja abantu bagenda ko de mu parliament. Singa si Bobby Wine. Nenga baludde nga tebene bakolede bintu tebene bakolede bantu nabataberanga ko mu parliament banja batandigenze mu parliament nga singa sani Bobby Wine singa si Bobby Wine kati endoli tozo ulire Masaka mu bitundu bya Masaka ebyo ziri mu nupu okukulia waluwa abatidde nga bala bagena bajja mu bifo waluwo waluwa bafunya akatenga ako mutegera bulungi olwo kubanga either tebagobedde principles za kibiina obanga bye bateesa mu Kasaka akabuje tutali eri abakoze eki eriyo abatabitadde mu nkola oba eriyo bebekengedde nga eno UP bekengedde kakanda bano nabano ne bawuliramu engeri yakaki yakatengo nga wai kaka batu wekengera kankwe kyokulabirako honale botwaka kagabo mubaka wa ubabusiro wa bukoto bukoto so ne kati